Mukama waffe yeebazibwa abooluganda, sanyusa okubasisinkana olunaku olulala. Neebaza Mukama kubanga tuzeemu ne tulabagana. Twagala okuddamu okuyiga. Omanyi luli twali twogera ku bwakabaka bwa Katonda bwe twali twanjula. Naye kati essaawa ya leero tugenda kutandika. Abooluganda mbaaniriza nnyo Mukama waffe Yesu Kristo. Tugenda kwogera ku byama by'obwakabaka bwa Katonda. Matayo yagamba nti tusooke, Matayo 6:33 agamba nti tusooke tunoonye obwakabaka bwa Katonda n'obutuukirivu bwe, nti n'ebirala bijja twongerwako. Naye twagala tuddeko emabega. Mukama lwaki yajjawo obwakabaka, lwaki obuno obwakabaka yabumalamu amaanyi n'abaako obwakabaka obulala bwaleeta? Lwaki yakola ekyo? Nti bakabaka ab'edda yali yabawa obuyinza n'amaanyi n'ekitiibwa, abeesigisizza abantu be babeere nabo bulungi, babalage Katonda, kubanga Katonda ayogeranga ne bakabaka ne bannabbi. Naye bakabaka olw'ebitiibwa byabwe bye baayina n'amaanyi n'obuyinza, ne beddiza ekitiibwa kya Katonda, ne bajeemera Katonda. Kanjogere bwe nti ne bajeemera Katonda, kubanga era Katonda buli bwe tumujeemera atuggyako omukono gwe, then omulabe n'atandika okutukijjanya oba okutuyisa obubi. Mukama waffe yeebazibwe. Tulaba nga basajja baneeno obujeemu bwe bwaleetera Nabukadduneeza ono okubeera nga Katonda atandika omuvaako. Kubanga bw'olaba essuula esooka eya Danyeri, waliwo kabaka bamuyita Yekoyakimu. Bw'osoma chapter 1, batuuka okuwamba abaana ba Isirayiri, Nabukadduneeza abajja mu Yuda abatwala e Babuloni. Kabaka yali avudde mu maaso ga Katonda nga takyawulira Mukama, ng'ajeemye, ng'ate Mukama tayagala bujeemu. Tulaba nga Danyeri mu ssuula ey'okubiri, Mukama amuwadde obwakabaka, amuwadde amaanyi, afuukidde ddala kabaka. Kuba waliwo Bayibuli wano bwegamba nti Mukama yamuwa abeere kabaka w'abakabaka. Bw'osoma mu Danyeri ssuula ey'okubiri olunyolo lwa 37, lugamba nti gwe kabaka oli kabaka w'abakabaka, Katonda ow'eggulu gwe yawa obwakabaka n'obuyinza n'amaanyi n'ekitiibwa. That is chapter 2 verse 37. Kiraga nti Katonda yali yeesigisizza Nabukadduneeza nga kabaka, abantu be abalabirire bulungi. Naye Nabukadduneeza ng'ate n'ekitiibwa alina okiddiza Katonda yamuwa obwakabaka. Nabukadduneeza bwe yalaba nga w'amaanyi n'asalawo ekitiibwa okukyeddiza n'akijja Katonda. Kati tulaba nga Mukama ateesa agamba nkoze ntya okubeera nga nteekawo obwakabaka obunampuliranga. Mukama n'asalawo alage Nabukadduneeza ekirooto. Bwe tusoma mu Danyeri essuula ey'okubiri olunyiriri olusooka, tusoma bw'osoma essuula ey'okubiri eno ekulaga nti Danyeri yaloota ekirooto ne kimubuzaabuza. Naye Mukama yali ayogera naye ng'amugamba nti obwakabaka bw'ombukooye, ebintu by'okola tebinsanyusa, onzigyeko n'ekitiibwa, ojeemye byenkugamba tobikola. Tulaba nga Nabukadduneeza ono mu ssuula ey'okubiri bw'ogisoma chapter 2 yagendanga nga yeebuuza ku bafumu, ne yeebuuza ku Bakaludaaya, ne yeebuuza ye ku baalabye, mu kifo ky'okwebuuza ku Katonda eyamuwa obwakabaka. Mukama waffe yeebazibwe. Naffe bwe tutyo bwe tuba. Tujja mu maaso wano eno, bw'olaba Bayibuli eno ng'olaba nga Mukama yeekyaye. Nabukadduneeza n'aloota ekirooto, n'aloota ekifaananyi. Bw'osoma essuula eno ey'okubiri olunyolo lwa 32, katusome ku essuula ya 2 olunyolo lwa 32, lugamba butya nti ekifaananyi ekyo omutwe gwakyo gwa zaabu. Ngisomye mu bitundu kubanga nnene. Gwa zaabu nnungi, ekifuba kyakyo n'emikono gyakyo bya ffeeza, olubuto lwakyo n'ebisambi byakyo bya kikomo, amagulu gaakyo ga kyuma. Verse 33, ebigere byakyo ekitundu kya kyuma n'ekitundu kya bbumba. Verse 34, watunula okutuusa ejjinja lwe lyatemebwa awataali ngalo. Mukama waffe yeebazibwe. Nti watunula okutuusa ejjinja lwe lyatemebwa awataali ngalo, ne likuba ekifaananyi ebigere eby'ekyuma n'ebbumba ne libimenyaamenya. Mukama waffe yeebazibwe. Kino kyali kirooto kya Nabukadduneeza. Yaloota ekirooto n'alaba nga waliwo ejjinja lyava ewataali mukono nga litemeddwa, ne lijja likuba ekifaananyi kino. Bw'osoma essuula eno n'osoma paka eno ku lunyiriri olwa 36, lukulaga nti ejjinja eryo yali Kristo. Ejjinja, kuba Bayibuli egamba nti Kristo ly'ejjinja ery'oku nsonda eryagaanibwa abazimbi. Mukama waffe yeebazibwe. Ejjinja linene eryatemebwa ewataali ngalo
yali Kristo. Katonda yali akooye obwakabaka buno obutamukiririzaamu n'agamba ngenda kwereetera obwakabaka obwange. Kati bw'osoma ekyawandiikibwa kino kikulaga ejjinja eryo eryabuna ensi yonna yali Kristo. Yesu Kristo yali Mesaya agenda okujja okununula abantu be. Mukama waffe yeebazibwe. Tulaba nga Katonda yeereetera obwakabaka obwe, naye Katonda obwakabaka bwagenda okuleeta tebugenda kubanga bufugibwa abantu. Olunyiriri olwanamwenya lulwo lugamba nti era mu mirembe gy'abakabaka abo Katonda ow'eggulu alisawo obwakabaka obutalizikirizibwa emirembe gyonna, so n'okufuga kwabo tekulirekerwa ggwanga ddala, naye bulimenyaamenya era bulizikiriza obwakabaka obwo bwonna, era bunaabeereranga emirembe gyonna. Mukama waffe yeebazibwe. Yali ayogera ku bwakabaka obugenda okujja, ng'obwakabaka obwo tebugenda kufugibwa mwana wa muntu, naye ng'obwakabaka obwo bugenda kubeera bufugibwa Yesu Kristo ng'omunnazaaleesi era omwana wa Katonda. Mukama waffe yeebazibwe. Tulaba ng'obwakabaka oyo gwe boogerako yali Yesu Kristo nga Mukama amuleeta, naye ng'obwakabaka buno bugenda kubeera mu mitima gyaffe, kubanga Katonda yali akooye obwakabaka bw'omwana w'omuntu n'asalawo aleeta obwakabaka obubwe, kubanga agambye nti tebugenda kufugibwa mwana wa muntu, nti agambye nti obwakabaka obutalizikirizibwa emirembe gyonna, so n'okufuga kwabwo tekulirekerwa ggwanga ddala, naye bulimenyaamenya era bulizikiriza obwakabaka obwo bwonna. Mukama waffe yeebazibwe. That is verse 44. Then 45. Kubanga walaba ejjinja nga lyatemebwa mu lusozi awataali ngalo, era nga limenyeemenye ekyuma n'ekikomo n'ebbumba n'effeeza. Mukama waffe yeebazibwe. Tulaba ebyawandiikibwa bino nga tulaba nti Nabukadduneeza yajeemera Mukama, yajeema n'atakola ky'alina kukola. Ye bwe yalaba ng'afunye ekitiibwa n'amaanyi n'obuyinza, yeeraba nga ye kabaka w'abakabaka, n'asalawo okujeemera Katonda, ekitiibwa kya Katonda n'akitwala ne yeefuula Katonda. Mukama waffe yeebazibwe. Katonda kwe kusalawo aleeta obwakabaka obubwe. Bwe tuddayo wali eri mu Matayo essuula ey'omukaaga olwa 3:3 agamba sooka onoonye obwakabaka bwa Katonda n'obutuukirivu bwe, nti n'ebirala bijja kwongerwako. Matayo ono Yokaana yajja ng'abuulira enjiri mu Matayo essuula ey'okusatu olunyiriri olwokubiri, yagamba atya. Katusomewo ekyawandiikibwa kino. Matayo ye Matthew. Matayo, it is Matthew chapter 2. Yes, it is chapter 3 verse 1 up to 2. Agamba bw'ati, mu nnaku ezo Yokaana omubatiza n'ajja ng'abuulira mu ddungu ery'Ebuyudaaya, verse 2, ng'agamba nti mwenenye, kubanga obwakabaka obw'omu ggulu bunaatera okutuuka. Mukama waffe yeebazibwe. Yayogera obwakabaka buno olw'okuba abantu baneeno obwakabaka baali tebannabutegeera, nga bo batambulira mu bwakabaka buli, ng'obwakabaka buno obw'omwoyo tebannabutegeera. Yokaana n'ajja ng'abwogera, Matayo n'abwogerako. Matayo mu kubwogerako wano abasajja Abayudaaya bano, kubanga Matayo yabuulira nnyo Abayudaaya enjiri, Abayudaaya bano ne balowooza nti bagenda kuleeta kabaka agenda okubayamba ku bano bakabaka ab'ensi ababatawaanya. Bo mu kulowooza okwabwe baalowooza nti wagenda kujjayo kabaka ayina emmundu, ayina ebyokulwanyisa, ajjewo bakabaka bano ababamazeeko emirembe. Mukama waffe yeebazibwe. So nga bo tebamanyi nti waliwo kabaka oba obwakabaka obujja nga bugenda kuba bwa mwoyo, ng'obwakabaka obwo bubeera mu mutima gwa muntu, nti ne bakabaka bennyini beetaaga obwakabaka obwo. Kabeere pulezidenti yeetaaga obwakabaka, kabeere kabaka yeetaaga obwakabaka obwo, kubanga obwo obwakabaka tebufugibwa mwana wa muntu, era ng'obwakabaka obwo bubeera mu nda yaffe. Mukama waffe yeebazibwe. Bayibuli eyogera mu Luka 17:22 egamba bw'eti. Leka tuddukeyo mangu. Luka 17 olunyiriri 22 agamba, so tebali bagamba nti laba buli wano oba nti buli wali, kubanga laba obwakabaka bwa Katonda buli mu nda yammwe. Mukama waffe yeebazibwe. Obwakabaka bwa Katonda Bayibuli bweyogerako bulina kubeera mu nda yaffe. Obwakabaka bwa Katonda buli mu ggwe mwannyinaze, buli mu ggwe taata wange, buli mu ggwe muganda wange. Obwakabaka bwa Katonda bulina kutuula mu ggwe, kubanga ekintu Katonda kye yakola omuntu, kubanga ffe tuli kifaananyi kya Katonda. Bayibuli egamba tuli kifaananyi kya Katonda. Naye kino Katonda kye yakola omuwaatwa oba Elizavacumu oba ekituli mu nda yaffe, ng'obwakabaka bwa Katonda bwe bulina okutuulamu. Butya nti obwakabaka bwa Katonda bwe butuula mu ffe atuwa emirembe, aleeta essanyu,
aleeta okweyagala mu ffe. Lwaki? Kubanga Pawulo yayogera mu Baruumi 14 olunyiriri lwa 17 n'agamba nti obwakabaka bwa Katonda si kwe kulya n'okunywa, naye obutuukirivu, emirembe n'essanyu nga biva mu Mwoyo Omutukuvu, kubanga jjukira Katonda mutukuvu. Mukama waffe yeebazibwe. Obwakabaka obwo buyina kutuula mu nda yaffe, era obwakabaka obwo buyina qualifications zaabwo w'osobola okubufunira. Otya? Esooka kwe kwenenya ebibi byaffe, ne wenenya ebibi byo, ne nenenya ebibi byange. Qualification ey'okubiri, then nenzaalibwa omulundi ogwokubiri. Kwe kutya nzaalibwa mwoyo, sizaalibwa mubiri, naye nzaalibwa omwoyo gwange ne guzzibwa bujja. Lwaki? Kubanga omwoyo gwange gwali gwagwo okuviira ddala ku mulembe gwa Adamu. Bw'osoma Genesis chapter 1 bw'ova ku Genesis chapter 3 ng'olaba engeri Adamu gye yagwa ne Eva. Kati Katonda qualification ezo zaatuwa okwenenya, then n'okuzaalibwa omulundi ogwokubiri tuzaalibwa mwoyo. Bwe tuzaalibwa omwoyo, then obwakabaka bwa Katonda bujja ne butuula mu ffe. Mukama waffe yeebazibwe. Nsaba tubeere nga tuwuliriza ebyawandiikibwa bino, oba nga tuwuliriza ebyama eby'obwakabaka, kubanga Yesu yayogera mu Matayo 13 olunyiriri lwa 11 n'agamba nti mwe muweereddwa omukisa okumanya ebyama eby'obwakabaka. Kati bino ebyama bye tuyiga eby'obwakabaka, nti obwakabaka kye ki? Obwakabaka bwa Katonda buyimiridde ku ki? Obwakabaka bwa Katonda buyimiridde, nabwo buyina empagi zaabwo, buyimiridde era ku mpagi 3. Buyimiridde ku Katonda Kitaffe, Katonda Omwana, Katonda Omwoyo Omutukuvu. Obwakabaka bwa Katonda kwe buyimirira. Mukama waffe yeebazibwe. Mwannyinaze muganda wange, obwakabaka bwa Katonda bw'oba obwagala, oyina kutwala ezo qualifications ezebbiri, nti okwenenya ebibi byaffe n'okuzaalibwa omulundi ogwokubiri, ng'ozaalibwa mwoyo, ng'omwoyo gwaffe gwe guddamu ne guzaalibwa, then obwakabaka bwa Katonda ne busobola ofugira mu ffe. Kyovudde olaba Matayo 6 agamba, Matayo 6:33 nti sooka onoonye obwakabaka bwa Katonda n'obutuukirivu bwe, nti n'ebirala binaakugoberera. Lwaki? Kubanga Katonda mutuukirivu. N'ekirala ebintu bye twetaaga, obugagga tubwagala, emmoroka tuzaagala, abaana tubaagala, buli kimu tukyagala. Naye tuyina kusooka kunoonya nannyini bintu. Kibi nnyo okunoonya ebintu, nannyini bintu n'omuleka emabega. Kitegeeza togenda kubifuna. Ne bw'onoobisanga n'obifuna bigenda kubeeramu obuyinike. Naye bw'osooka n'onoonya nannyini bintu, agenda kubikuwa. Mukama waffe yeebazibwe. Atuuka ekiseera n'ayogera mu Yokaana 14 olunyiriri olusooka nti temweraliikirirenga. Lwaki ayogera bw'atyo? Yamanya nti ebitweraliikiriza bijja kubeerayo, naye gwe bw'onoosembeza obwakabaka bwe, ebintu by'okutweraliikiriza ebyo ajja kutuyamba, ajja kutusaasira. Obwakabaka bwe bunaatuula mu ffe, emirembe n'essanyu bigenda kubeera mu ffe. Kubanga obwakabaka bwa Katonda, Baruumi 14:17 si kwe kulya ate era si kwe kunywa, naye ate emirembe n'essanyu nga biva mu Mwoyo Omutukuvu. Mukama waffe yeebazibwe. Yesu atuuka n'okubeera ng'atuwa essaala. Bw'osoma Matayo 6:9 agamba nti musabe bwe muti nti Kitaffe ali mu ggulu, erinnya lyo litukuzibwe, obwakabaka bwo bujje, ebyoyagala bikolebwe mu nsi. Kye yali ategeeza nti obwakabaka bwa Katonda bwe bujja mu ffe, byayagala byonna bikolebwa mu ggulu, ne wano bigenda kukolebwa mu ffe, kubanga jjukira ajja kubeeranga mu ffe. Mukama waffe yeebazibwe. Ayogera mu Yokaana 14 olunyiriri lwa 25 n'26. Leka tusomewo Yokaana 14 olunyiriri lwa 25 n'26 agamba bw'ati. Yesu yayogera agamba nti ebigambo ebyo mbabuulidde nga nkyali nammwe. 26 naye omubeezi, Omwoyo Omutukuvu, Kitange gw'alituma mu linnya lyange, oyo alibayigiriza byonna, alibajjukiza byonna bye nabagambanga. Ndowooza okiraba. Obwakabaka bwa Katonda bwe bujja mu ffe, Omwoyo Omutukuvu atuyigiriza, Omwoyo Omutukuvu atujjukiza, Omwoyo Omutukuvu atuyamba. Mukama waffe yeebazibwe. Bayibuli eyogera mu Baruumi 8:26 agamba nti ffe tetumanyi kusaba nga bwe kitugwanira, naye ate Omwoyo Omutukuvu atubeera. Lwaki? Kubanga obwakabaka bwa Katonda buli mu ffe. Kyovudde olaba nti Omwoyo Omutukuvu atuyamba. Lwaki atuyamba? Atuyamba tusobole okuwangula. Tutya? Tusobole okuwangula embeera gye tulimu. Kubanga Yesu yayogera n'agamba nti ensi ejjudde ennaku, naye mugume. Kati buli bwe tunaabeeranga n'obwakabaka bwa Katonda nga buli mu ffe, tugenda kubeera n'emirembe, tugenda kubeera n'essanyu. Newankubadde Yesu yayogera nti muli mu nsi naye temuli ba nsi.
bw'osoma mu Yokaana 17 nti mmwe muli bansi naye temuli muli mu nsi naye temuli bansi. Newankubadde nga tutambulira mu mbeera ng'oli ng'anyigirizibwa ng'akola bw'ati, naye obwakabaka bwa Katonda bwe bubeera mu ggwe, newankubadde onyigirizibwa, Mukama agenda kukuyamba. Ojja kkoowoola ng'Omwoyo Omutukuvu. Omwoyo Omutukuvu ajja kukubeera, Omwoyo Omutukuvu ajja kukuyamba, Omwoyo Omutukuvu ajja kukutambuza. Mukama waffe yeebazibwe. Dawudi alina bwe yayogera n'agamba mu Zabbuli 5:1 n'agamba nti Mukama tonzigyako Mwoyo wo Omutukuvu. Okiraba, tonzigyako Mwoyo wo Omutukuvu. Agamba ati kubanga obwakabaka bwa Katonda buli mu ye. Mukama waffe yeebazibwe. Olw'okuba ekiseera tuyina kitonotono naye tujja genda tubeera twongerayo mu maaso, tugenda mu maaso. Mukama nga bw'abikkula ebyama eby'obwakabaka nga twongera okubiyiga, nga twongera okuyiga ku bwakabaka bwa Katonda bwe butya. Obwakabaka bwa Katonda bututwala wa, kubanga olwedde tuyina kuyingira mu bwakabaka bwa Katonda. Abafilipi 3:2 agamba nti ewaffe mu ggulu gye tulindirira omulokozi, kitegeeza tuyina kudda mu bwakabaka bwa Katonda gye twava. Bayibuli era kyeva egamba nti omubiri ne gudda mu nfuufu, oyo Ecclesiastes 7:12, nti omubiri ne gudda mu nfuufu ate omwoyo ne gudda gye gwava. Kitegeeza tuyina gye twava era tuyina gye tuyina okudda mu bwakabaka bwa Katonda. Olw'okuba ebiseera tuyina bitono, njagala muganda wange mwannyinaze taata wange nsabeko naawe, kubanga nzikiriza nti obwakabaka bwa Katonda bwe bunajja mu ggwe oba bwe bunaayingira mu ggwe ogenda kufuna emirembe. Mmanyi waliwo muganda wange mwannyinaze onyigirizibwa, olina embeera gy'oyitamu, oba y'abaana oba ya ssente oba ya bulwadde, naye nzikiriza Katonda nti obwakabaka bwa Katonda bwe bunajja mu ggwe, Mukama agenda kubaako kyakola. Mukama waffe yeebazibwe. Mbadde nsaba gw'atuddawo era mpuliriza oddemu ebigambo bino, kubanga zino qualification za mugaso nnyo eri obulamu bwo. Oddemu ebigambo bino nti ayi Mukama wange Yesu, nkwebaza olw'obulamu bwange buno bw'ompadde. Nkwebaza kubanga onkuumye nga nkyali mulamu. Nkwebaza kubanga onsobozeseza n'okuwulira bino ebyama eby'obwakabaka era bye ngenda okuba nga mpulira, kubanga tutandika butandisi ebyama bikyajja eby'obwakabaka. Oddemu ogamba nti ayi Mukama, obulamu bwange mbukuwadde, era Mukama nzikiriza n'omutima gwange era njatula n'akamwa kange okuweebwa obutuukirivu. Mukama sangula erinnya lyange mu kitabo sangula amanya gange mu kitabo ky'okufa, ogawandiike mu kitabo eky'obulamu, nange nsobole okubeera mu bwakabaka bwo ate era ng'obwakabaka bwo buli mu nze. Mukama waffe yeebazibwe. Olw'ebigambo ebyo mwannyinaze muganda wange taata wange, newankubadde oli awo ku kitanda oba oli luddawa, Katonda buli wamu akulaba era akusangawo. Nzikiriza Katonda nti agenda kusisinkana embeera gy'olimu. Nzikiriza Katonda nti agenda kusisinkana w'otambulira. Nzikiriza Katonda nti agenda kukuyamba. Nzikiriza Katonda nti agenda kuwonya. Nzikiriza Katonda nti agenda kutaggulula ebyo byonna ebibadde ebisibye abaana bo, ebisibye emirimu gyo, ebisibye obulamu bwo, egyo emyoyo egibadde gikukwata ekiro, ebikukozesa ekiro, egyo emyoyo egikukwata, egyo emyoyo egy'obuzaaliranwa, monitoring spirits. Nzikiriza nti Mukama agenda kuyamba. Muganda wange Mukama agenda kuyamba. Taata wange Mukama agenda kuyamba. Mukwano gwange Katonda agenda kuyamba, kubanga ayogera mu Yokaana essula esooka olunyiriri 12 agamba nti abo bonna abaamusembeza yabawa obuyinza okufuuka abaana. Muganda wange mwannyinaze gwali eyandaba, teweesalira musango, Katonda akumanyi era agenda kuyamba. Neebaza Katonda nti owulidde ebigambo bino, ate ebigambo bino bigenda kukolamu omulimu. Kankusabire Saala, nzikiriza Katonda agenda kikolera. Ayi Mukama taata gwe omuyinza w'ebintu byonna, nkwebaza olwa mwannyinaze, olwa muganda wange, olwa taata wange abadde awuliriza ebigambo bino. Nkwebaza Mukama nti omusisinkana, embeera gy'alimu omusanga, mu mirimu gy'omusanga, eri abaana be omusisinkana, eri wonna wonna omusisinkana, abali ebweru w'eggwanga obasisinkana. Katonda oyina omuntu gw'osisinkana taata, oli Katonda ow'amaanyi era ow'obuyinza taata. Bayibuli ekwogeddeko nti Mukama otuma ekigambo kyo ne tuwonyezebwa, otuma omwoyo ne bitondebwa. Nkwebaza Katonda wange kubanga osisinkana omwana muwala oyo, osisinkana taata wange oyo, osisinkana muganda wange oyo, oyina gw'osisinkana. Nga nsabye empise mu linnya ly'omwana wo Yesu Kristo. Nkwebaza Mukama kubanga manyi buli bwensaba owulira ate noddamu. Manyi Mukama nti tugenda kuddamu tusisinkane olumulundi omulala. Weebale Yesu, weebale Mukama olw'abaganda bange ne bannyinaze n'emikwano gyange kubanga obasisinkanye mu Kristo Yesu. Ekitiibwa n'ettendo bikuddire
mweraba era mbalamusiza nnyo baganda bange ne bannyinaze mwebale kuwuliriza musubscribing eno YouTube yaffe mubeere nga muwuliriza ebigambo eby'obwakabaka ebyama eby'obwakabaka the hidden truth. Mukama waffe yeebazibwe ebyo ebigambo bigenda kukuyamba bigenda kusumulula. Neebaza Katonda kubanga obiwuliriza era leka oweebwe omukisa leka obeere mulamu leka otambule ne Katonda ekitiibwa kiddire Mukama nga ogulumiza Katonda. Nkwebaza Mukama abampeera omukisa mubeere bulungi. Tusigadde nga tuyitibwa aba Spiritual Rebirth Ministry. Mukama abampeera omukisa mweraba mubeere bulungi.